Embera eriwo kati si nungi ku side ya Prispo. Bobby Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform ne ba supporters bonna oba n'abantu bonna abali mu kibiina ekya National Unity Platform okutwaliza wamu. Ezaba zino wenjogerera amakaga Bobby Wine bagasazeeko ebitongole bya security ebisazeeko amakaga Bobby Wine ne Kayunga mu makubo wonna wonna basazeeko Bobby Wine tebagala Bobby Wine alinye mu bitundu bye Kayunga. Olunaku lwa leero lwe lunaku olusembayo olwa campaign mu bitundu bye Kayunga oba deadline. Era tubadde tusubira Bobby Wine okubeera mu bitundu bye Kayunga anonyeze candidate wa NUP Hayit Nakwedde akalulu ku lunaku olusembayo ku kifo ky'obwa Ssentebe owa LC5 owa district ye Kayunga ne President Museveni omukulembeze w'eggwanga ate nga ye chairman wa NRM naye tumusubira e Kayunga anonyeze candidate wa NRM Andrew Muonge akalulu ku kifo ky'obwa Ssentebe wa district ye Kayunga. Wabula ekiriyo kati Bobby Wine bageza kulaba nti bamulemesa tibagala Bobby Wine alabikireko mu bitundu bye Kayunga ngate olunaku olwaleero lunaku lwa campaign olusembayo. Bobby Wine tasobola kola nteekateeka yonna nga tategezezaako ebitongole bya security era yavudde n'ategeza ebitongole bya security baadde bakimanyi nti Bobby Wine alina okulabikirako mu bitundu bye Kayunga anonyeze akalulu candidate wa NUP wadine President Museveni naye agenda kubera ko mu bitundu bye Kayunga. Wabula aba security bamusazeeko bagala kulaba nti Bobby Wine bamulemesa naye esawa zino ekiriwo aba security tebamanyi Bobby Wine jali esawa zino amakage bagasazeeko binyo naye kirabika Bobby Wine taliyo ne makubo jagenda kuyitira e Kayunga bagasazeeko bagala kulaba nti bamulemesa yembera eriwo esawa zino mu bitundu bye Kayunga naye sofa side ya NRM buli kimu kibatambulira bulungi wali eri e Kayunga. Aba yellow buli kimu kibatambulira bulungi sofa balinze omukulembeze w'eggwanga President Yoweri Kaguta Museveni asobola okulaba nti anonyeza candidate wa NRM akalulu ku lunaku olusembayo ne Bobby Wine enteekateeka ye ebadde yakulaba nti anonyeza akalulu candidate wa NUP naye Bobby Wine ekiriwo kiraga nti abasajja tebagala Bobby Wine alinye mu bitundu bye Kayunga. Okuvuganya okw'amaanyi kuli wakati wa candidate wa NUP Harriet Nakwedde ne candidate wa NRM Andrew Muonge era okulonda kugenda kuberayo olunaku olwokuna ennaku z'omwezi 16 guno mwezi ogwa December bagize okulaba nti ba replacinga H4 oluvannyuma lwe yali Ssentebe owa LC5 owa district ye Kayunga okufa era zino by elections balabe nti H4 ekyo bakijuza naye embeera eriwo sofa si nungi kusaidia National Unity Platform wali eri e Kayunga tebakala Bobby Wine alabikeko mu bitundu bye Kayunga. Olunaku lw'eggulo RDC w'ebitundu bye Kayunga era twamuwulidde ng'ayogera ebigambo ebitakwatagana nga gamba nti balina okulaba nti security ebeera tight olw'ensonga nti omukulembeze w'eggwanga agenda kubeera mu bitundu bye Kayunga era gamba nti Bobby Wine bayinza obutamukkiriza kulinya mu bitundu bye Kayunga nga ne President Museveni gyali. Naye sofa embeera yo bwetuweeri updates zonna ngenda kubanzi kutusaako kyolina okukola subscribinga onyigende kukadeka notification bw'oba tondaba kusubscribinga mwena abamaze kusubscribinga big up okubanga mukyekumide ku mukutu The Buzz UG.